Kale nze wa Emmanuel mbera okubanga kutusa ako byonna okumanya. Katumala okugenda ko ku Felista the Superstar. Omwana nabagamba juzi mwamanyi byamutukako. Bamugoba mu nyumba ne family nga abanja milioni emu mu emitwalo nkaaga. Jukira ono omwana family gyabamu si yeinamu akasente akali awo. Kitaawe akyatetenkanya. Ate COVID bwe yagwa ensimbi ne zibaggwerako ddala n'ekyokulaba nga mwana tobawamanda kiwamante. Bano babadde babeera saddize oluwafu ebintu gye byatabukira ne baba nga abanjibwa ssente mpitirivu nnyo nga bw'okiwulira. Munnange oluvannyuma ne babagoba. With due respect from all the fans of Felista, bafans abamwagaliza ebirungi, baavaayo ne basonda akasente. Era mu kusonda akasente ako ke baasonda, baasobola okuba nga bakawa Felista the Superstar, n'asobola okuba nga naye yeetereeza. Okitegeera. Finally, gye ntegeddeko omwana omuwala ono asobodde okuba nga afuna omulimu. Yeah. Asobodde okuba nga afuna omulimu. Sorry, not omulimu. Asobodde okufa nga afuna ennyumba. Ennyumba wagenda obeera nga ne famire ye. Era bw'atyo obubaka bwe obwebaza n'aweesamu karapu ke yakubye kali ku YouTube channel. Mujja genda mukalabe. Mwebale nnyo abasobodde okukwatirako n'omwana omuto. Erinnya lyamusookayo naye abatana bakufuna ssente. Wabadatandikidde okufunamu ku ssente ziwandigambye nti kakati yessaawa afunemu ku ssente munnange ate embeera nekola ki neetabuka nga bw'okiwulira. So katubasabira abayimbi onabayegasse ku King Michael bayagobwa mu nnyumba ye naaniya omulala omuyimbi bwe bali abanje za rent. Bino byona bizze olambeera nti tebakya performinga tebakyakola kyoba kitegeera. So bintu byebyo naye nga let's pray for ourselves. Ekintu kibere nga kiri stede nga kiri mulala ekintu kitambule. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.